gadi tumukubire esoko batogira mpalu mwe bbiri ngende kwa otampa bbiri era sina jendaga atayagala agende ne nawe okujja konga wako ikundi gola bikoina mu ekikubula mu abobozi ne siraba na kimpa kusaku kale kangende ono nase ekikowe omukwano gwene badde nkugamba munnanga ati nga nkuga omye nadda nalabi bawala olaba abawala abalungi mbalaba naye atona gwe gundi wamanyamba akutu omuwala neyekyanga mudu evudde mudu muleka mwagala nnyo okunyumya omye yamulemesa omye yamulemesa egenda maaso kadi uno kapijama ne Jessica nena iracho sako bunu amtereddeko obunu Stella katuba tuli awo ate kiki Stella ngazze ebyaddala tikiringa bw'osuubira tikiringa manyira oyo ye muwala ategeera tolina otandika kuŋŋamba mbu omwoli n'omuwala mbu omukwano gwo nze sina mukwano gwange muwala era abo muwala yenna nsemberera omanya fire mbu ndi mukwano gwo kuddiruki kati oyo yategeera kuba tosobola kuddira mu muliro n'oguteeka kumpi n'omuzigo ne gutasaanuuka naye abaye balimba ne balimba wo obwongo baba bwayonooneka ani mukwano gwange totya just a friend ova ku dduka n'ensonga lwaki nsi ekikoowa kaakati omanyi ne Stuart bamuguddeko bankubidde akasimu sente zaffe bazireesi Stuart abanjibwa naye omanyi ulira kageri ebbanga eryo omuntu newula nusu kakaaga noŋŋamba mu weeks 3 ojja kuzireeta Stuart jangu kujjeeka nkwatira gaabwe nedda emyezi 6 mitono Stuart mpe zange sente zembadde ngenda okunona tonsika ngonziza mu bantu Stuart kankutwale mu stenseni jangu ate Stuart awewuka ekiwatu poliisi jangu eno okole kyanti kati kumbe mbwa manja sente emitwalo 17 bacha tonkwatirira naawe tontogerera okole oti ozisasule mukwano zireke Stuart alina ebizibu oliawo katika ate omwetaaga kwata obusente bwennyini mukwano tewandisa sente nzirina ewaka mbadde ngenda zimuwa lwakubona apapa balansi wangu Stuart ndine 10 terimala sente ziri mu 17 kenkulekemu olwaleero naku 2 nkuddire blaza mukulu wanimpozeeko omutwalo okwo ekyamazima nfune transport yagendo nona ziri ba muntu wakisa Stuart nkoze kujjeeka nedda kino kyakuteesa naawe sente ziri waka neeri ewaka walamu kati mbadde njagala artist 5 ezo nze ngenda kulifuna boda just ngende nnonerumu 7 n'ezo zompadde genda eri kalaba obubbi abayaye tebatya kati kumbe Stuart awulira ekizibu sente neyiwaddeyo zaki nandikulese ne bakuyoola jeeke g'omanyi jeeke ze bakanyoola ndeka nawe batosimye gwamanyi egenda maaso kyekiddirira tuddako ku mutunzi w'engoye azitunda era azitunga mutunzi omutunzi era aba omutunzi gyeyaleka ogamba ekijjewani engeri gyali mutunzi era omutunzi w'engoye ono ng'azitunga Jessica gyali kati kumbe kino kyajja kiki gyali naye nanze munenze mbadde nzerwe bya Jessica tobimbuuza ono muwala mukwano gwa Jessica ate nga Jessica ali wa mutunzi wange ono nze munange nalaba Jessica ng'akulimba ne ng'asinga nze nzija bannaye afazaali nomba kuhaaga
leka naawe ate nja kupima kuba olukoba lulina olupima kadi lwaki obadde ozze Jessica Musinga. Wow. Naye efirimu egenda mu maaso efirimu naye baneegwe ebya Jessica leka toera katireka gwe okyali ku bya Jessica ate nze mbadde nkubulira bituufu oli ku bya Jessica gwe Jessica mubeereko gwamanyi kati gwe ate naawe ogenza otya kumba omuwala wadazze kweseetingayo ate oli alabika ali nnyo ku Jessica abawala bayinza ogenda okudda eno kale ono omuyaye yeetondera kirabika Jessica bwe yajjirewo omuvubuka ono muvubuka alina omukazi gwe yali ayagala ate Jessica ajjira mu kiti kyakuba ni mukwano gwe naye nga bba abakazi akufunako feeling wadde batasobola kigamba kati omuyaye ali busy as in digging busy atema mpanji ali mukutema mpanji kulonda bumbugu Jessica mukwano gwange obadde ozze kumbe Jessica olwalaba amaanyi gamuggwamu kale nengeri yakiri nti mulenzi ono yali omuwala okwezingako mbu mukwano gw'abalenzi mubeeremu amagezi nammwe muli bize nzireyo kumbe kimuluma ate kano kadde kasanyufu omuyaye abadde anoonya mpanja akabala njakudda yawula nga kimunuguna ono omuyaye yazzaawo buzza asooka akomerera ennyondo ze yazzaawo n'alyoka akola olulumba ono omwami alina omukisa lwakuba ebigambo talina ne mwana gw'obula twalina emyezi 3 gyawa sajja twabulako myaka ngoddaawo egenda mu maaso munayinza mba ntambudde mubeera up country ntambulamu nengenda ebweru w'ensi tambulamu kale tunywa akatunda oba omukyuzi yagwe yaziseewa efirimu egenda mu maaso kakano tuba tuli awo bano abalenzi bayenze ne badda ne mukati kakati kajina ya musanga kajina naawe kasitago w'amaaso amabi ate nze nto w'amaaso amalungi nzire ku ggwe kajina mbono yasoma naye oyo abadde ani tomanyi buno bwausigalo bwewakusenga kabadde omanyi tebabalekeddeza akameeza naye nno kajina naye alimba ono omwala amanyi okwegira okwekolako byennaku zino bawala kwekolako akatundako bakanywa naye balina ezo sasula ekyo nakyo kibuuzo kuba abaami bano gye bava babulasi matiriyo efirimu yaffe egenda maaso kyetunoonya kwe kumanya luddawa gye biggwera ogenda okudda eno waliwo anywezezza mulembe gwa kunyweza abasajja bakola nnyo banyweze n'abakyala beebyula nnyo batire babanyweze kati kapijama agenda okweta bano laavu ng'ebatta sooka olindeko owaayi obadde ompiseeko Zetom munne tontegedde bulungi mukwano ono kojjaawo tugende ewa kimugwira ku bannammwe eddalo omwala ono yasanga Tomu ng'akyazizza omukwano gwe waka ekyo kikyo katontontondabangako kapijama yenze munno oba nakulabawa kuba ne benasoma nabo mu nasale nabeerabira tulekemu ama tugende bebi
anefaananyiriza omukazi bamututa abayina essente. Omukazi ku ssente walaba we ziri gwe bba wakuba atakyakumanyi. Ate weegendereze nja kugirayo pisito ng'omanyi oyo w'amagye. Nja kutwala ebbombo gwe nze totwerijjako. Efirimu egenda mu maaso. Wenna wenna oli awo otunulanga ekisiibwamu. Genda bakutuliminge. Genda bakutuliminge. Kati gwe ng'oyinza okwagala omukazi gwe njagala mulabe bupajama. Siripa ziringa ennonde. Genda kasasiro ofune ekyemisano oli muyala. Toyayuyiza wano. Omukazi gwe yabadde naye mu mukwano. Bananga abasajja mukole nnyo. Yatandika otunulanga akakakamba. Amaziga g'omusajja gava wala ate awinza nofuna kamunguluze kuba ono muyala. Njala emuluma. Muba musazeeyo njala emuluma. Byonna. Yawulira nga alinga gwe babikidde alinga yakafiirwa kati. Ennaku yamukwata. Ne tudda ku mizigo gyabwe manga gyapoera musajja wattu. Kakano tuba tuliyo nga mukwano gwe. Jukira ne kano kamina mu feelingi. Kakwano ke nga kajja. Genda tutuuka wano. Ebirowoozo byali mu bingi. Kiki? Walwanye? Sikulwana. Sikulwana baba. Sikulwana baba. Bamulivudde. Bulijjo alina ono nga mukwano gwe just mbu. Ebyo muzasimanyi omukazi wakwagalanga bw'oli njagalanga bwendi. Gwe wenna omusajja ali eyo. Ng'okimanyi nti oyinayo omukazi akwagalanga bw'oli aba akulimba kale. Kale aba akwagala oba oli awo naye toyinza mumalira byetaago bye era suubira omukubbako. Amakulu nsuubira akuyambako ekifuula omusajja kiki? Omusajja afuuka omusajja nga muvumu mu kwawula kye ŋŋamba mu kutema empangi ekyo kimu ng'olina n'essente zinaagula enviiri kutwala abaana ku ssomero n'akameezo kaba nga awo kalabirira ekyo bamusajja. Tugenda mu maaso. Gwe nkubanja oli wano weesiriwaza oli mu bakazi watadde mu bukuubo gundi gwe nja kumaliriza enkya. Genda. Omuya akusanga n'akusiiga enziro ono bamubanja okamala kati awutingiza mu bukuubo tuba tuli awo. Kajina yaŋŋamba yasoma naye naye nga wakutta mu bukuubo gwe wasoma naye mbona usigala wewasenga. Kajina befiiringa Kajina neyetegereza bulungi. Kagina teyayomba n'avaawo. Efirimu egenda basudde ku mutunzi anoonya fashion mpya. Katuba tuliyo nga lo customers ze kwata oluyi ulira mu mawulire bakyogerako yamulumbye ku dduuka n'amutunga judo. Teyakomye ekyo n'amwongoli lwaki okugunda banno ye musajja ono gwe twawulira okusana olwaleero njagala olabenga okumanyira lwaki okuba banno bw'otyo. Robert ye yali nannyini Jessica gwe twawulira ng'ayombera ku simu Sweet Art omutunzi w'ekyalaani yangu bebbi
beba abakazi bawulira bandi bassa ndibalwanya naye ng'olwanira ki akube nnyo simanyi oba nsobola okusamba ekyalaani simanyi oba fashioni nzimala leero mukazi gwonkubiza musajja ankubye amatama nambuuza nkwongere nisooka oleka olukuba terukutuga wamasirika bannanga abayaye bako omutunzi w'ebyalaani ajeyo feesi n'agiza ku disipule mu nkuyambe muki bamuyambye yeye ayambiddwa egenda maaso bagiyita don't you see kokirabe kakano ogenda okudda eno n'omwami bannange omuya basi negwana gwa ku Steven gubadde gwevumbise nga mu mmonde jua niki kyokoze mazima ddala okenyini obe yamulaga muganda we ate kati sawa eno gwe musanze naye mbuze naye mutaano muto nnyo naawe just mbadde mulaga nkola ya bintu bino amuyigiriza omuto okenyini ojja mungamba ogamba Steve akola bw'ati asimanyi biki nga manyi oli muntu mukulu ono omwana akuze wuyo omulaba muto nga go waŋŋamba nti muto wange muto nindagambako neki je nina mugamba ku byokoze nekati Jessica kyenkoze tokikola laba tokola nko tukole ku baana bato aba Steve muto mbu yakava ku mabeere ono omwana muto laba akyayo nk'omwana akula avudde ku mabeere twala eri naawe ebyo tekiri mu makulu kyokoze okunyononera muto wange ate saagala kukyayira bwereere nze amuntu ayinona muto wange saagala owulira lwaki onkulako waya twawukane era yalaga nti takyamwagala takyali mukwano gwe era toddamu nakujja wano atakikolangako yaba amukuba ejjinja Steve gwe boonoona nange omponyeza ono yamumanyi mukwano gwe amugambe tojja kunyononera muganda wange twala eri bukabootongo kyokka ogwana newe okugamba gwegendereze tegwegendereze Jessica onkanzi tokonkona bana emeza kiki Tereza nzokulaba nange okusanga tulirawo tugenda mu maaso tera kujja ngaye nkitabuza bizibu alishi uliriza okimanyi bampita ebintu bye sitategeera alishi kyakwogedwa bannanyidde ngo ndi mutupi bagenda okulangira obikitegezo bamubi nze sikabamikumiza Jessica oyinza n'okuseka ebannangira ekyobwenzi nze sibeyangako mwenzi wabula ab'ebigambo bano banoonya okwawula kyembadde njagala Jessica abantaasa onnangire mu jjeeni si mugamba Jessica mbadde nkusaba onnambire ku jjeeni sinamugamba wabula mwetondera bali bansanga nabo bane nagoba emikwano mbeere naki nansolo emugabe bali abawala bali ku byabo nze tiddeyo eri gyabeera obukambwe bwaliko bambi kinkolere Jessica njagala omugabe bannaye mutima guli eyo gyasula nze newondaba kati tegukyakuba siina nantunuusi nyamune kuba nzidde mu kasana
neyanziza nyo neyanziza Sasa kupira kuzisintola. Ajewa. naye oba mukubi Bade manyo kwenga usanga tekisinga nga kusonyiwa wenge. naye obusungu bwalina tanzikire wanisa Shela, Jen, somo keke waka yangu akachiri agent ya ze Yesu. Ya. Tugenda maaso. wani muyisa obusungu bwalina ayinza notala Mwananda bawaja kusoma. Jessica amagezi go kansabe mugakola Ono byamwononekedde. Jessica Obwenzi kibi. Tuli lao. Kiki ate kyompitidde? Munange olyose nojja tabadde wala kajina ate ono yamukooye yamusanze mbukubo nga beeferenga naye munange kyagazi omubi tomanya singa akipoloota ne kitereera mu layini kiri kitya Azje. yambongako bubondi kwe kuyingira ekisenge Jessica badde akunyonyola bakubuulidde byonna Ate nze tebannannyonnyola byonna bye bannyonnyola munange bali nagambye ekikutabula bali mikwano gyange just kati ate emikwano tosobola kulekani emikwano gita ate onoosigazaani bweba tolina mukwano mami nkusaba kisonyiwe bulidde Oli. Wekati naku. nanze nakooye Okusinzira byewa. kubanga ebintu byonna byenzize ndaba musajja gw'oli muyaaye nze saakudiringa na muntu muyaaye La sente. owulidde Ewe wala sente. okumanya oli musajja muzibu engeri gy'otalina bakazi gy'obatwala weewola buli wamu wonna weewola abantu bakubanja owulidde gwe musajja ewola ne sente zikutwala mu loogi obwenzi oli bukomyawa mulee bwatunulanga obwenzi ebyo byonna usanga bamma ebyo ebintu byowulira boogera bampayiriza nze tewali wammanja bino nayankanira ne mulogi ogaasigendangayo Tugambe kati abantu bekulaba nabo mumukukuta mubukubo mukukubo just twali muntu nga just tiwoza lendevozi kibye wali onkole. lendevo ejjukira engoye zaali za mirungu owulidde olabika alaba bubi bantu basala enviri ezifaanagana ng'ezange gwe bagambye nenkoona njiina bwomu ndetewoyo olaba mulala nze kyamazima gwe gwenjagala omyali mu kupoloota nasoma nabo ate nze wenkuwa ada kajina naye yakitegedde byakwesiiga global paint byebikuza ku map kali naye yemesi obumwa alinga bwavosi okukalanga abusiisa obumwa badde nkusaba omusonyiwe byonna ebyaliwo byaliwo kale wulira tonsibiza Jessica ate kikinga oseka Lwaki sise. Ate nseka. Lwaki sise. olabye munnaye Nigenze bite. kiri oke waliwo wagenda dde wabaddewo obusalosalo katono zero distance yali Jessica zinoza. nange kaninde naye Jiwe leo twajja kudda wano. agenda kudda Jessica yinza ndi mukwano gwa Tom Wenesanyu. neyanziza Tom omungambira mwagala nnyo Nakatambula tutambula ntwala. yesoke tugenda maaso Ntwala zikunya okutambula. Ngoberera. Zikunya okutambula. Wakatambuza ku feeri. ono takyagala kulabika ndi aleka muganda we waka kubanga akimanyi bamwonoona Naye ontwala. efirimu egenda maaso Katambula onziteri waka.
obudde bwakumakyo ntambuza ontwalawo zakutwala oba kuntwala ntwala wasooka ombulire nze nkoye okutambula oye tetugende ayina kyagala omulaga erera tugenda